bwe bwali bwe butinga ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwa January omwaka ogwa 2022 Ekereziya Katolika yafuna Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala omujja Bishop Ssemogerere ng'eyali azze mbigerebe yali Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Luwanga eyali avudde mu bulamu bw'ensi eno. Ssaabasumba Paulo Ssemogerere, Ssaabasumba omujja w'essaza ekkulu lino ery'e Kampala. Olwaleero lugweza omwaka omulamba bukyanga Bishop Ssemogerere atuzibwa okubeera Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala. Mu kitambiro ky'emmisa ekisomeddwa ku lutikko e Lubaga, Ssaabasumba Ssemogerere yabadde omutambizi omukulu era mu kwebaza kuno okuyigiriza kwe akwesigamizza ku mutume Paulo yakyusibwa. Muwulidde Paulo engeri gye yalimu, ate omusajja yali mulungi mwerufu teyeekweka bunafu bwe. Naye tusaba Omukama atuyambe tubeere bakozi, tubeere beetowaze, bakakamu, bawulize nga Paulo mutume bwe yali. N'ava we yali mu bitiibwa bye, n'akkiriza n'okubonaabona n'okutuuka okuttibwa lwa Mukama waffe Yesu Kristo. Mu kitambiro kya misa kino ekyetabiddwamu abooluganda lwe n'abakulisitu, Ssaabasumba yeebazizza Katonda olw'okumusobozesa okuweza omwaka omulamba mu buweereza buno. Mu budde buno obuzibu, ensi egenda okugeddamu empisa, tubeere bavumu nga ye okwatula n'okubogolera Sitaani. Oba tuyiwa omusaayi gwaffe nago tuguyiwe. Ebikyamu birekebwe, ebigenda maaso tufuuke bajja. Ssaabasumba tumuwulize bulungi, tumugoberere bulungi, awo atulaga waffe nangesaza we tujja okutambulira era we tusanze okutambulira, nga tukulemberamu okututwala eri Katonda Kitaffe ne Mukama waffe Yesu Kristo. Naye bw'ojjidde taata nga byonna kati birungi byereere, era ffe tuli bagumu, bw'ofuna ekikkanga ojjewaani wa taata. Ebibi byonna ebyaliwo yatunaazaako amaziga, atujjanjabye, atubuzeebuze. Taata w'oli, you are our new creatures. Butere tugenda gende wo mukugu wa Fe Simon Senkaya.